Do you remember me, sir? Wali wasinkanye muzeyi ugenda kulaba ekimotoka kijja ninga badda mu buzo nzijukira ebyaddirira kabenja genda kulaba musajja ali bubi afa kanino yaleta drill ataji teka ku mutwe oruva nyume nnyo bamuleta mu ddwaliro kigambibwa nti omusajja yali azukusiza omutima ogw'omukyala n'ataasa ne gayo mu butaziba maaso yali wabyewuunyo babuuza omusajja omumanyi kumbe nno yali mukulu mu ddwaliro era kagamba nti interview baali baamugoba naye kati bagenda kuddamu babirabemu babitunulemu gwe ki kyokola akola mulimu gwe kati omu ku mmwe musawo baamuwa omulimu mu ddwaliro eryo lyennyini njagala olabe naye nga bagamba nti olina okubeera nga gw'osinga abalala bonna ono ntategeera byakola siraba nayo ono nti ekitangala kiri mu tube omu Both my parents were doctors. Bazadde bange bombi bali basawo naye bafiira mu lutalo kyali kikerezo okubatuukako era agamba nti yalina okukwata ekkubo yeeyongereyo okunoonya ebiseera ebiddako mu maaso kanno yali ayingidde eddwaliro kaakati baga nti omusawo ono yali akola ebyewuunyo ebiseera ebisinga oba nga siggwa asalawo naye ng'olina tunula butunuzi kati omukyala waba wa lubuto twagala mukyala oba mwana tutaasaani kojye nti bombi ayaya bakayise transplant era nga kopi za Kyamuka TV tosanidde kubanga ate okyerabira transplant sawa bbiri Saturday saako ne Sunday wano wennyini mu nfo ka butundutundu anti fechi fessanyo